Sometimes otunulira Simon nga yebuuza ku mukulu Ezra amuwe ku magezi ne weewuunya n'okwewuunya. Kubanga fenna tukimanyi bulungi nti Ezra talina magezi matuufu gaawa Simon okuggyako okubanga amuwa amagezi ag'ekisiru. Kakati essaawa y'olwaleero azze okubanga amwebuuzaako naye kati kiki ky'abadde asuubira mu Ezra. Omanyi waliwo omuntu gw'obeera naye nga ye eva ebigambo ebimuvaamu tebizimba. Ng'ebigambo ebivaamu byebyo bya kisiru nga ye muntu gw'ogenda okuba ng'oleeta tugende tugule bimalaaya n'akugamba nti tugende walwawo dda essaawa y'olwaleero. Ye mukulu Ezra agambye Simon nti genda obeere ng'obeera n'ani ne Nadia nti era kisanga atalina mannyo kiba kubanga yenze singa munnange ndi wala. Naye njagala mbuuze ebbanga lyonna Ezra by'ayagadde abakazi kiki ky'abafunyeemu n'atamanya nti olunaku lujja kukyalumu weeru afundikire nga afunyemu ebirwadde. Kubanga gy'okoma okwagala ono n'oli oyinza okufunamu endwadde. Omukulu Simon alina okusalawo nga ye ng'omuntu alekerengawo okubanga yeebuuza ku Ezra kuba Ezra talina makulu. Ye nga yakole kiki ekirina okubanga kimuyisaawo wabanga alaba nga Nadia yagenda okubanga aleetera okubanga batamalayika akikole okubanga asobola okuseevinga omuntu gw'ayagala kubanga Nadia kyonna ekisoboka asobola okukikola. Unlike Malaika n'abeera mu kkomera kubanga era newandize wa Ezra n'omwebuuzaako Ezra talina kintu kyonna ky'amakulu ky'agenda kubanga akugamba. Definitely okukugamba nti genda oyagale Malaika, sorry, genda oyagale Nadia asobole okubanga ata omukyala gw'ayagadde. Talina muntu gw'agenda kugamba nti oba ninayo ono asobole okubanga akuyamba. Nedda oyo taliiyo. So fenna omanyi obeera n'omuntu n'okizuula nti kati ono talina makulu g'avaamu naye ngaeyo tetunnabali kugendayo. Welcome to Training TV Series UG. Webale kulaba, webale subscribinga. If you haven't subscribed, ngenda kugamba nti osubwa bingi subscribinga teka kakate anti buli we nteekayo video gw'omu ku abo abasooka okufuna notification era nga tulika Malaika. Enaku z'omwezi 28 June Malaika agenda kubeera premier awona ku Seluwale Plaza ku rooftop. Okuyingira zigenda kuba omutwalo gumu kw'otadde VIP abo nno munnange be baakolamu emitwalo ebiri ate kw'otadde VVVIP egenda kubeera ya mitwalo ataano. Munnange tugende tukole ki? Tubeere nga tunyumirwa nga ba premieringa firimu yaffe eya Malaika tuleme kubeera nga tugirabirabira bizi wano ku White naye tugende tugirabe nako nga bakola ki nga bagi premieringa. Naawe nnali mu diaspora osobola okutusapootinga ng'osindika ng'otukulirayo ku tiketi ku namba y'essimu 07426903 41 0742 69 0341. Eyo nno ye namba y'essimu kw'osobola okuba ng'ogulira tickets tusobole okuba nga ate tukola ki tunyumirwa firimu yaffe eya Malaika banange tubeere nga tuzzaamu abaana bato amaanyi. Naye ng'eyo tuvuddeyo waliwo omuyimbi omu eyayimba akayimba n'agamba nti best friend wo yogwolaba mugira mutijja mutyo omwesize nnyo naye kwaliko takubaawo tulibawulira emikwano gy'abakazi bwe gityo gitabula maka n'obuwalawala obuzunze ngambo nabo bwewale. Kaakati nno munnange gwali eyo ng'okyayina best friend wo era ng'ogamba this is my best friend era nze tasobola kunjagalira musajja mukwano oli seefu oba toli seefu kubanga ani yali amanyi nti Samantha agi asobola okuba ng'amwagalira omusajja. Era nga naffe kino abaana ab'obuwala kituwe ekyokuyiga oyina obuzibu n'omwami wo n'otuma mukwano gwo mbugenda onjogerereko ne boyfriend wange omanyi ki byali mu kubanga akwogererayo omanyi ki nti omutumye agenda abeere ng'abatereeza gwe n'omusajja wo ate ng'ali mu kubanga akusiiga kasooto ng'ali mu kugamba nti kiri ekikazi ky'oliko kimalaaya ekikazi kyenzi bannange edduka mbisinde weewalire eddala ogukazi ogwo gubanga oli mu kubanga omala budde. Bananga abaana ab'obuwala bazibu era gwe woba omanyi oyagala okusigala ne mukwano gwe tomuliraanya musajja wo naye woba omanyi omukooye muwe emikwano nga agigende gibeere nga gikwogererayo newankubadde Samantha Musobya
abaddenga achanga changa abasajja naye ate mwana muwala agite chimuwa gadzi kubanga ate ayagala boyfriend wa munne kubanga ne waberanga yeye Samantha nayagala Josh tosobola kubanga ochagala at least funa omusajja omulalo oyagala oyo naye ate lwaki oyagala abadde boyfriend woli fine Samantha wamubuliranga nti byali mu kukola ajja kubanga abyejjusa abasajja bonna bajja tuuka ekiseera bamukyawe which is okay naye ate babanga bamukyaye gwe kikuwa buyinza kubanga oyagala bbaawe bananga ate abaana ab'obuwala mulekerawo okubeera so cheap kubanga kati ngenda kubagamba nti agi naye afuuse cheap kubanga mukwano gwo tosobola kubanga gwe abadde amwogerera ew'omusajja we ate n'ogenda n'okola ki n'oyagala bbaawe banange twebeereremu ne wankubadde oyagala bakwagale naye ate toyagala musajja wa mukwano gwo olaba mba sikusapootinga ne baba bayawukana naye ng'oredde your friends oyo musajja n'akukwana obutamwagala naye abaana b'obuwala ab'ennaku zino tebakyaswala naye bakola ki baswaza buswaza Jovix Esaudi ogamba otya Haula Esaudi Geoffrey from Isingilongo okolera okasanga T Resort Center Hotel ogambota Luka ya Muhammad Dennis Emitia na Chisache Harriet Ruth is Saudi Monica Nankabira Harima Aine Baba za Dubai Haula Sawuya ogambota na Mli Rose Ewatuba ogambota Babile Gloria is Saudi Joan Yakata Evelyn in Nairobi ni Sima Charity Shifa is Saudi ogambota Kota Dede si Jenny Lovinson Catherine Nampija Aisha Mugamba mtala mikwano Azida Chikonko Mama Rahma Ejodani Kemigisha Joannis Laika from Iraka Priti Warigani Ewelo Mama Rahma Ejodani Ogambo ta mikwano Nangobi Fedelesi Ndibo Geza Lidia Mrs. Hadija Esaudi Hadija Esaudi Nayebare Esaudi Florence Namayanja Dana Esaudi Mudondo Lidia Kagoya Beatrice Bekia Dubai Nanyazi Shadia Ogambo ta Patience Damamu Aboli Echegegwa Oliver Baby wa Someone Harriet Mugamba mtia Mary Kay Agnes from Kenya Intega George Wilson Mugamba mtia Kansubirenti Mulibulunji na yenge yotuvudeyo Ngenda kubagamba nti mwegendereze nga nnyo abaana ab'obuwala Bemutwala nti ba bestie bamwe Bemutwala nti mikwano gyammwe Muganda wange bajja kubatwalira abasajja bamwe Era to sharing nga kintu kyo kikwatagana na bawo na mukwano gwo Kubanga sibuli akusekera nti akwagala nnyo Kubanga agibye naye andibadde abikola naye ate n'atayagala ex-woli kubanga kati essaawa eno guno omukwano ngenda kugamba nti gugenda kufa ng'oyagala abantu baawukane gatta ssente kw'otadde n'omukazi oba omusajja essaawa y'olwaleero Samantha ne agi kati tebakyasobola kuliira ku ssowaani y'emu kubanga oli abadde akimanyi nti ono boyfriend wa mukwano gwe ate ng'amwagala nnyo newankubadde sama mwenzi naye ate ekyo tekikuwa gadzi kubanga oyagala bawooli nti oba omusasule nno gwebo at least funa omusajja omulala naye lwaki oba oyagala ex-woli ate ng'olredde your besties Banji muyinza okugamba nti kyerondera taba mubbi mukwano omuntu nga really friend wo abatasobola kwagala ex wo oba okitegeera naye ng'eyo tuvuddeyo tuzze ku kabbira waffe mwana muwala Clarissa naye ng'eyo tetunabagendayo walange ennaku z'omwezi 28 June nga wennabagambye Malaika agenda kubeera premier au kuseluwale plaza rooftop okuyingira mutwalo VIP emitwalo 2 kw'otadde ne VVIP emitwalo 5 kuba ku namba y'essimu 0742690341 ayo no ye namba y'essimu gy'osobola okubanga okubako n'obookinga tiketi abali mu diaspora namwe mubeerenga bumuwagira aba Purple Hearts TV bambi nga ba premiyalinga firimu yaabwe ey'aba Malaika ne waba oli Saudi oli Kati oli UK osobola okubanga munnange ogula ku tiketi obeera otusapootinze naye ng'eyo tuvuddeyo tuzze ku mwana ow'obuwala Clarissa agamba nti yesi mubbi agamba nti asaba kubanga bamuyamba bamu
amubye. Ngenda kubaga amanti Clarissa amaziga ge yakabya mutesi njagala abeerenga agakaba. Naye ezo sente ze bamuwadde babeerenga bazimubbako. Omanyi we walanga nnyo muganda wange okukabya omuntu amaziga. Wagenda nobba ku munno sente nojja mu town weeyagale n'omusajja naawe n'ofundikira nga bazikuwadde. Ate era bino Clarissa byali mu kubanga akola wagamba abantu nti simanya njagala ompase ntwala at least ompase. Muganda wange ogenda sanga y'oyo atasaagikako akutwala ala kukwabule amala kulekawo kubanga abasajja tebaagala bo kumanya ojja genda omweyogerezeeko agenda akutwale kati nga lugudde ku Ezra munanga akutwalirawo n'akukwabula atoddamu okubanga omulaba. So no value yourself. Esaawa eno twandisuubidde Clarissa okubanga anoonya emirimu akole ssente za mutesi azizzeeyo emirembe gisobole okubanga gimu Buganda. Naye w'anaatandika nti ntwala mpase simanya siina wakubeera simanya biki mukwano si buli omu nti agenda kunyigira ku liiso bangi bagenda kukwabula bakusiiga essirimu bakuwe n'olubuto naye nga wano osobola okuddayo mu kyalo eitha ne weetonda oba noonoonya omulimu n'ogamba mutesi nja kukola mbeere nga nkuddiza ssente zo nsaba kunsonyiwa bwali busiru naye gwe genda nga weeteeka ku ono nti simanya njagala ompase njagala biki abasajja bagenda kukwabula ate beezira mmwe ababeera bali desperate ne bakulagako ku ki kye bali. So no munange kiba kirungi nnyo ne weegendereza ate era n'omubiri gwo n'oguwa ekitiibwa. Babire Gloria nkutumiddeko mukwano namuli Rose watuba ogambo otya kisache Harriet Monica Nankabirwa Halima aine mbaba ze Dubai Haula Sawuya ogambo otya Ruth Azida Chikonko Jofra from Yusingilo Nabagala Aziza Mama Rahuma Salinga Jaria Kemigisha Zulaika from Iraq Pretty Warigani Edwero Mugamba Mta Mrs. Hadija Leila Esaudi Madina Esaudi Chalisima Aneti Mugamba Mta Dennis Emitiana Iranga nawe sikuera bide Diana Namulime ogambo otya Esaudi na bwoli echegegwa era nga nawe sikwerabidde mbagala nnyo bantu bange